this week the disaster committee. Olunakule gulo sentibu wakachiko ka parlamenti akavulanzi wa konsonga zibibuga gubwensibo. Aka national economy nga yihonare bulubati migadi ndugwa ya yanjuri de parlamenti alipota yabwe. Mubirino kutunulirwa okukendezo mgote kumuchibuga Kampala. Government should consider establishing a new planned city to serve as a new development hub fully served with utilities. This will motivate and attract planned investment. Mubimu kubialabikide mwalipote eno, mwabadimu kusaba government okulowoza kukutandika w'ekibuga ekipya, oba kiyite capital city. In one way or the other, they congest the Kampala city. Katolwalero abamu ko abaka mu lukiko lugango lukulu, omubadde ombaka wanaka wa East Ronaldin Subuga bali mwezo, banirize ekiteeso kino. Tewali reason lwaki ebitongole byonna ebya government bibeera wano e Kampala. Nga IT, Katonda yatuwa. Omukisa gwa IT nti nsobola okukolera wano nenjogeza n'omuntu ali mu America nembera nga nkolera wano naye nga nkolera muntu wo mu America mukitegera bulungi ebitongole bino singa biri networked ekimu kisobola n'okubeera eggulu ekirande kibeere egundi nitusobola okuba nti tuli congesting ekibuga ate eyo mbaka we nakasekeru tamaguzi semakula naye atuwadde ndowooza ye wabula n'abako okuwabula kwakoze eri gavumenti. Botunuulira kati Uganda wefaanana mu byenfuna. Uganda is highly crippled. Si mu bya sente byokka ne mu ba planners. Kwa kati wano botunuulira wano ani agenda okunishatinga plans ezigenda otekawo ekibuga ekipya. Icho proposal simbi. Naye but that proposal cannot be implemented under the regime of Mr. Museveni, which is full of many sycophants. Which is full of many people who cannot do anything. Okujja konga balinze kusita mu state house ne balinda okubalagira olumu n'ababalagira nga tebasomana ko. Ye omubaka Mukasa Pondo kuva mu bitundu by'ebizinga agamba nti government ya kuno yaligoberedde emitendo yagize egigobererwa amawanga omuli Tanzania ni Nigeria agaze gatandikawo ibibuga ebipya biyite capital city. Kubaka tubuzo tulina mu Kampala nti Kampala tebamu planninga bulungi lubereberye. Yensonga lwaki tulina omugotteko gw'ebizimbe nguudo nfunda mazzi we gajja tufuna amataba. Tanzania bwe yakola okujja ekibuga Dar es Salaam n'ekiza e Dodoma. Abamu ku babaka abalala omubadde Ssekitoleko yagamba nti eno eyinza okuba ddiiru egendereddwamu okunyaguliramu omusimbi. Katubasabire walabika wali walina oluwombo lwakutte ayagala okwagala akiteekewo naye kibeere kibuga kye. Okuleka nga banakituma kya mwami gundi omu gwe banaga nti yennyini kyo yakizimbye ndoza kati waliwo amaze okubanga bye amaze okuzimba gyazimbye gye bagenda okutwala ekibuga mpozzi ne bwe kibasse ekyo enguudo bypass bagitandika 2006 ate eggwanga ne kati bakola. Kati ekirindiriddwa e gavumenti kyegenda okuzzaako ku nsonga eziyisiddwa wamu n'okuwabulwa okuva mu babaka palamenti. Ekibuga Kampala kizze ekikubaganyizibwako ebirowoozo mu nkiiko ez'enjawulo nga bwe kisukidde okuba eky'omugotteko nga bamu bagamba nti abakikubira pulaani be baali abakyamu.